On ITV. Zibi, adika neya bure, mama nyentu mulalwa ulira. Masibe mutenda bana fwesi abatuulirisa ngababusa ko yenze musacha. Yatambusa ebikere okufawalye yempale nesi chanka malira wane bukanda kanacha ngoberera oluma lwekali yomuka. Olwaleero tukenda okubatuusaako ebintu bitaano ebyafuula NRM ekibiina kimatankane. Enjoying the freedom brought by the NRM government. Yes, sir. Namba ataano ku kyafuula government oba ekibiina kya NRM matankane kwe kulonda bakansala abafu abatamanyi lusungu abatamanyi kwogera newankubadde okukenda n'omulembe. Nambanya kubyafula ekibiina kya NRM matankane kwekwe kuya abantu abatali munsa era abatali na mugaso. Kale ki Uganda kinyumira byokusaako okola byoyagala onagira nga nyambala ku yero ne wa Joseph kagamba ki Uganda kinyuma tuliwo kinyuma ewoma bane ku kuome de miaka 10 ne namba 3 kubyafula ekibiina kya NRM matankane kwekulya esente z'abantu nadala babo abakutuka waya oba abakwibe talu nanga ekibiina kya NRM emyaka gyonna naye okukakana nga bubi yiyo uniform sikyaddamu NRM ngitadde nsaza ekibiina amazima ddala ebbanga lye bamaze sente zaffe bazibbye ate kaneyambule bamanye nti ndi mulalo wawulira batubbye batukoze buli kimu ekimala kimala waka owulira olokuba buli kasente ke nakwatangako akomusajja nga nkabba ne ntwala wa ekinayambuza sente zange nze njagala sente za ate nyinza n'okugyamu empale ekyokubiri ku byafuula ekibiina kya NRM matankane be bokka na bokka okwepingananga obululu era n'okweryaŋŋaŋŋanamu akanaana. Naye kyokka nze kye nalabye mu kamyufu ka NRM nga nze agoberera ebyafaayo mbadde sikirabangako nebye saabalaba bino byonna bye mbagambye byenkaaga mu ebiri kisaabiraba naye mbimanyi mbisomye nnyo naye tebyaliwo okutuuka wano sente zaagabiddwa kyere mwalabye abagaba sente kyere misana tu obubbi bwa obululu nabwo bwakoleddwa kyere emundu zajjiddwayo kyere ng'oyinza okugamba nti emundu kalaamu olaba bwe mwine kalaamu awo ng'oyinza okugamba nti emundu kalaamu oba ssimu ennaku zino abantu baagala nnyo okubeera n'amasimu mu ngalo kale ensonga eno esukka ku NRM ya ggwanga lyonna obanga ab'ekibiina ekimu beeyisa batyo olwo kinaaba kitya nga bavuganya n'ab'ebibiina ebirala kyekyebuuzibwa. Your freedom at the expense of other people. But you gave us good roads, yeah. Nambe mukubyafula ekibiina kya NRM matankane kwe kubeera nti omukulembeze waakyo n'abakulembeze abalala abali mu kibiina kino baalemererwa okuteekawo enjawulo oba okwawula peace ku freedom. Temumalako mirembe muyiteewo mwe mwagimpa muyiteeri. Togezako kumalake mirembe gundi. Togezako kumalake mirembe. I'm enjoying my freedom. Sigo wa jim pandeka. Okay. Oh, come on, I talk to you. Your Excellency. I'm enjoying freedom and the peace you gave us. Yes. What's your name?
Azizu. Oh, Zizu, now you are enjoying the freedom brought by Daniel government. Yes, sir. But it doesn't mean that you should enjoy your freedom at the expense of other people. But you gave us good roads. Yeah, I know. To enjoy. I gave you many roads. Yes. But that doesn't mean that you should. Ebye bibate ebintu ebitano ebyafirako ekibiina kino ekya NRM okufuuka matankane g'empale z'abaseveni era nga ebatuusizaako yenze musaakya eyatambusa ebikere okufa wali eri empale n'ezitankamalira wano e Bukanda kanaakyankubirira oluma lwa leerwe. This is I, ITV Uganda.